mwamulire mabega kawo yagamba nti amafuta gange sibo yabagamba yabagamba amaje gange yabagamba Uganda iye fene tuvayo ne tubagamba bannange mbabulire ne mutujerega wano ne mugamba nti Museveni munamujirako ku social media ne tubagamba baganda ba Faustin Masaba ne muganda wa Fefaziru ngachali active na bani ne babagamba mwena mwena mugende mugulewo Twitter bajebi muwenge bani ne tubagamba bannange kwata European Union genda ku Twitter wali teka mu kifo kyo kudash okola video lago bwererebwo ku Twitter ku TikTok genda gulewo bannange mbagamba mugende mugulewo account ku YouTube typing amu wali ku search European Union balage bu video byo munna bu video bwa bakazi bu video bwa abana bu video bwa bantu nga baba kuba emiggo obona bona bu video bu bakoleki kakati ola alongo mukutandisa okulaba bibi bisasula ebibyo nabyo naba Faustin Masaba banuwa mutwe bayekolera bani bona bona abana bibali byebabagamba wano msajja mugandange Masaba akola program namba kabagamba banange katutandika okutwitinga kati Museveni yali yakola nabo diru kati webatuse Total eyo jemula ba yewa ya France. Ate France eri under European Union. Kati bwebali genzo okulaba nga ne Bobi abali bubi. Let us consider this deal. In one of the reasons jebawadde okubeera nga gunji eyo bagikola ki. Deal eyo bagiteeka ku hold. Violation of human rights. Gross violation of human rights. Museveni yogomula abantu baffe bakwata ne babakuba emiggo abantu baffe bakwata ne babakidnappinga wamukitegeera kati twabadde tuliawo Bobi nga agende Italy tebategeddera kyensi bambagamba mwe abakyasuubira Bobi abakyamusuubira nti yali oli waliwo omwana omu yagambye nti Bobi Wine alabika teyakola MDD because omuntu yakola music, dance and drama taina magezi ngaga Bobi Wine. Mwe Bobi Wine mumulabe Ukraine era ndaba abasiru. Buli muntu alabe Bobi Wine nga yekubisize kifananye Ukraine ne mundu namuyita omusiru atoyo yabo omusiru. Kati twabade tuliawo nga tuwulira bino. Sato wezenja ya lero mwasuze mutyano bannaffe abatuuliriza bano ge mawulire okuvaano ku CBS FM Bulange Mmengo mu musomizi wa Mara Barunabba. Gavumenti ya Uganda ekukulumye olwakyeyise obukyayi obutambuzibwa akulembera ekibiina ekya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine buli lwaganyuwalako mu nsi ez'ebweru egamba nti kiviiriddeko n'abamu ku basiga nsimbi okutya okuleeta ssente zaabwe mu Uganda ekintu ekizza ebyenkulaakulana by'ensi eno emabega. Bino we bijjidde ng'omukulembeze wa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine akyali ku bugenyi mu Ukraine wamu n'ensi endala mwe yatuukidde mu bitundu nga Kiev, Bucha, Borodianka ne Hostomel n'awalala ewabadde wayindira olutalo wakati wa Ukraine ne Russia. Minisita omubeezi ow'ensonga z'ensi endala yenookera olyemu agambye nti bennyamivu olwamunnannumpu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nti okusaaba gavumenti ya Uganda ettoomi mu nsi ez'ebweru nga kyongedde okutiisa abantu bangi okujja kuno okwaffe. Olyemu agambye nti Kyagulanyi kyakola kikyamu olw'okusiiga gavumenti ya Uganda enziro mu nsi endala. Bobi Wine is free to travel anywhere in the world. This is freedom. However, it will be very unfortunate if his trips abroad undermine the efforts of government of Uganda to bring prosperity and development to the people of Uganda, to undermine efforts of investors to come to Uganda and invest in Uganda for the youth, to get employment, and for the to
Bobi Wine yasinkanya abakulembeze Ukraine naye government tegenda kukyusa weyimiridde ku nsonga z'olutalo wakati wa Ukraine ne Russia. Our foreign policy is very clear in terms of the current situation with Ukraine and Russia. We continue being neutral, and we will continue being neutral as long as our national interest is protected. We will not take one side or the other. And if he is aspiring leader of Uganda and chooses to take one side, I think he had better come to Minister of Foreign Affairs to teach him what foreign policy is about. Wabula minisita avunaanyizibwa ku byamawulire ku ludda oluvuganya gavumenti ya Uganda era nga ye mubaka wa paalamenti omukyala akiikirira Mityana Joyce Baagala Ntwatwa agambye nti omukulembeze waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nkungaana zaabeeramu ebweru ayogererayo mazima meereere gavumenti geetayagala nseewulire. Tulamu oba alina kyayogedde kyonna nga kya bulimba. Omuntu bw'alanga ayogedde mazima, ndowooza nti era mutawaana. Omuntu bw'agamba nti bannayuganda bangi bakyali mu nkomyo mu makomera abatalimbi, bw'ayogera ku kyobola eddembe ly'obuntu, aba ayogedde ekintu ensi yonna kyeraba kyemanyi. Kasita olaba nga bwe kino kyogeddwa kyekyo. Uganda bugambye nti bamu ndikola bino byonna. Abantu babuzibwawo, abantu basibwa nga tebatwaliddwa mu makooti ate nga birungi. Bw'oleka ensi yonna ebitegeero, omuntu yaba alakola ekintu ekirungi. Lwaki tuleka ensi yonna n'ebitegeero ne bakuwaana bulungi nga bwewanda abantu nga bw'osiba nga bw'otukugunya abantu nga bw'otyo bw'eddembe ly'obuntu. Ndikiteka ensi yonna etegeere, ebawaane basiime nnyo olw'ebyo ebikolebwa. Bannyini ntebe banzi disitulikiti n'abakulu. Kakati njagala okubategeeza mmwe abaami abeewanda amaanyi, mmwe abagamba mu mulina amaanyi, musiba mutugamba nti social media tesobola kubajja mu ntebe, naye nze mbagamba tujja kubajja mu ntebe. Mwatujjako internet Facebook we Uganda naye twaba bypassing because we are ahead of you. Mujja wana ate ne mutulaba ate ne mutu we are ahead of you. Mutukube emiggo. Njagala okugamba gwe munnayuganda aba video yange. Njagala okukuwa example. Njagala okukuwa example mu abazanya ne power of social media. Waliwo mwana yampereza ka video wana ak'omukyalo ono. Ndowooza ka video kano mwenna mwakalaba. Ka video kano nze nasooka ka playinga wano. Ka video ako ng'omukyalo oyo yali abba. Omukyalo ono yali abba ng'ayingira mu gundi ndowooza mwamulaba. Omukyalo oyo naye bwe nakateekayo abamu ne bajja wano ne beeyogeza ebitategeera ne mbagamba nti omukyalo ono gwe mulaba, omukyalo ono mulaba, njagalako okubategeezamu abakyandamayininga social media. Omukyalo ono nabagamba muvandimwe.